Jebuvuddeko mama abugana Nnaabagereka Sylvia Najinda yavayo natongoza akatabo ke yawandika akakwata ku bulamu bwe na kano yakatongoleza ku hoteli ya Sheraton mu Kampala. Katana bakutongoza akatabo kano waliwo abamu ku bantu abalinga bajjamu ebintu ebimu ne babizimbirako emboozi zaabwe ezaali zityoboola ekitiibwa kye. Wabulo rairo mama wabugana Nnaabagereka Sylvia avudeo na avumira abantu bano kyagambye nti bano baalina ebigendererwa ebirala oboli awo okwagala okumujja ku mulamwa. Mu ngeri eyo wesanga ng'abamu abatayagaliza mulimu ogwo batwala omukisa okutandika okukola ky'okuvunula ebintu kifuula nnenge. Abaasooka abamu okubasomera akatabo kano baatoolamu oluusi ebigambo ebyo bo bye balaba ne bateekako essira ku ebyo ebigambo bye byali baagala. Weewaawo kagamba be bakusomera oba bo baalondamu ne bakuba mu mawulire ebintu ebimu nga kwegamba kwe atunula kwoyina okufuna mutwe kukyofunamu tofuna kituufu mu bulambirira bwakyo. Wano Nnaabagereka wajjukiza abantu bonna mu Buganda okufaayo ennyo okulaba nga basiima n'okusanyukira emirimu gya bannaabwe gye babeera bakoze so si kugyonoona oba okugikonjera. Kirungi musanyukirenga emirimu gya bannammwe kubanga emirimu egyo nammwe gibagasa nga bwe njogedde. Ekintu kye nkola sikyange nze kakigasa ate n'abalala. Mwe mugezeeko nnyo okulaba ti temujonoona. Bw'abanga omuntu asobezza mumutegeeze nti wasobezza naye sikola ki kwonoona. Nnaabagereka bino byonna byogeredde mu kanisa St. Stephen's Church of Uganda ekireka bw'abadde asaba wamu n'okwebaza omutonzi amusobozesezza okumukuuma mu bulamu bwe wamu n'emirimu gye ng'omukolo guno gwetabiddwako abakungu okuva mu gavumenti ya wakati n'emmengo wamu n'abakristaayo abalala bangi. Nnaabagereka era agamba nti abantu bangi omuli n'abo abawangayira ebweru w'eggwanga bwe bajjumbidde nnyo okugula akatabo ke era nga kali kukatale k'ensi yonna. Kati yatutegeeza nti kitabo ekyo kiguyiddwa abantu bangi mu America, mu Bungereza, mu Canada, aba Sweden, German, Netherlands ne Poland bonna nga bakuze kitabo ekyo. Yomusumba w'ekkanisa ya St. Stephen's Church of Uganda Reverend Mary Ewoma Siranja nga yakulemeddemu okusaba kuno okw'okwebaza omutonzi asobozesezza Nnaabagereka okumukuma mu bulamu bwe wamu n'emirimu gye bw'atyo era n'avumirira ababeera bakonjera bannaabwe ababeera bazze okwebaza mu makanisa. When someone does such a big thing, give thanks because of her. Praise the Lord. How many have written? But how many have given thanks? How many have gone in through situations? Oluvanyuma wabaddewo omukolo gw'okusonda ensimbi ezigenda okuzimba ekizimbe eky'ebyenkulaakulana ku kkanisa eno ya St. Stephen's Church of Uganda. Ensimbi zino zonna zaakuva mu katabo ka Nnaabagereka ke yawandiika akwata ku bulamu bwe era ng'abantu ab'enjawulo omuli n'abakristaayo bakyagendera ddala mu maaso n'okukagula. Ebintu byonna bye tulina si byaffe bya Katonda era ne tujjukizibwa mu bulamu buno ffenna tuyambibwa buyambibwa ne tufuuka ekyo kye tuli. Ekyo nno ne kituwa ebbanja nti buli mukulembeze w'oli bino ebigambo ebituyigiriziddwa leero okuva mu Bakolinso kikulu nnyo ne tujjukira nti n'obukulembeze bwe twatuukamu tuli ku bbanja lya Katonda. Karuna Kibuule, Lubega Sadat, Dot TV, Amasukulumu.